Popin Media. Are you ready? Yeah, we're ready. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Okay. Okutuuka ku mazaalibwa ag'emyaka 71 ate njagala nkubirize n'abavubuka mwewale okwegatta okutaliiko okuli unprotected kubanga kwe kuleetera siriimu ate mulekerawo okwegaba zaayo za Ssaabasajja Kabaka okutuuka ku myaka 71 egy'ekitiibwa. Nga nyongera okukubiriza abavubuka ab'omulembe Omutebi okwongera okwekuuma tusobole okubeera nga tulabisa ekiwuka kya Kenenya by 2030. Nze ng'omwogezi w'abavubuka mu Buganda ku kakiiko aka National Youth Council twala omukisa guno okukumaakuma baganda baffe abavubuka okubeewaza ensonga ez'okwegatta okutali mbulangulukufu okutaliko protection yonna era ne baganda baffe abo abaakafuna tugezaako okubakumaakuma okulaba nga tubabudaabuda tubalaga nti ne bw'oba akawuka wakafuna waliwo engeri ey'okubeera nga osobola okukakuumira munda mu ggwe naye ng'akawuka kanafu n'obeera ng'ate osobola okwekulaakulanya ng'akawuka okalina. Hajat Farida Kibowa omuzaana wa Ssaabasajja Kabaka eyeddira enjaza ava mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka eri e Bugerere. Kawuka ka Mukenenya tekaliiko ddagala, eddagala eririwo liweweeza buweweeza. N'olwekyo njagala okubasaba abalina akawuka temuggwaamu maanyi, mwongere okumira eddagala. Abaana baffe ab'obuwala bw'obanga ofunye olubuto oba abakyala ab'embuto, genda mu ddwaliro eddene osobole okuseevinga omwana oyo. Bwe bakusanga ng'olina akawuka basobola okuseevinga omwana oyo n'azaalibwa nga talina kawuka. N'olwekyo temunywera ddagala eyo muba mulerwa, mugende mu malwaliro amanene. Abasawo bakola ky'amaanyi okutaasa obulamu bw'omwana omuto okubeera ng'azaalibwa nga talina kawuka ka Mukenenya. Abazadde naddala abakyala mwogere n'abaana ku kigambo ky'akawuka ka Mukenenya kubanga akawuka ka Mukenenya it is an open secret. Kye kintu kye tusobola okwogerako nga totiiriridde mwana wo ne mubabuulira obuzibu obuli mu kafuna ate na butya bw'osobola okukeetangira. Njagala okukubiriza abakalina mwenna, bw'obanga okalina tokatwala ku muntu mulala ng'okigenderedde. Ogwo omusango gwa naggomolewa Katonda kubanga oteekeddwa okukuuma obulamu bw'oyo omuntu omulala. Neebaza Ssaabasajja Kabaka olwaleero okukulembeza abaami mu kulwanyisa akawuka kano nga bataasa omwana ow'obuwala. Abaami abalina akawuka tokasiiga mwana wa buwala ng'okigenderedde olw'okuba talina kyakkola. Akawuka ka Mukenenya kakyatta abantu wadde nga ennaku zetulaba kalinga ka silent killer naye nga abantu kakyafa era kakyakwata. Njagala okukubiriza abantu baffe, abantu ba Uganda ffenna okulaba nga twejjukiza nti akawuka ka Mukenenya gye kali. Era bw'oba okalina tokikola mu ngeri ya kwonoona ogambe nti kati nange kansiige bannange kuba nange baakansiiga. Kubanga twetaaga generation eneddawo gwe ne bw'onooba ng'okoze eki ne bw'onooba ng'ogenze. So tubeerewo nga tuli vigilant okulaba nga tukalwanyisa abakalina obutakasiiga bannaabwe kyokka ate n'okwejjanjaba okulaba nga basobola okubeerawo nga balamu newankubadde nga akawuka bakalina. Emisinde gino Ssaabasajja Kabaka yagiteekawo naye ng'ekigendererwa kya kulwanyisa akawuka ka siriimu. Era omulamwa gw'omwaka guno 2020 gugamba omwami beera musaale okutaasa omwana omuwala akawuka ka siriimu. Nabwe kityo nkubiriza abantu mwenna aba Buganda ne Uganda yonna okutwalira wamu naddala essaza lino Bugerere ly'enkulembera mwanukule omulamwa gwa Ssaabasajja Kabaka bwe muddayo waka wammwe mwongere okwebuulirira n'okwetangira akawuka ka siriimu kakyali k'amaanyi. Olw'awo Ssaabasajja Kabaka yatusuubiza nti omulimu guno gwakutte
alwana akawuka ka siriimu omwaka 2003 ogunaatuukira ng'akawuka ka siriimu tufumba kafume. Na bwe kityo bassebo abantu ba Ssaabasajja Kabaka mwekuume siriimu akyaliyo. Ate mbasaba mwekebeze endwadde ya siriimu. Ate era bamwekebeze endwadde ya siriimu bw'osanga nga walinnya mu kaveera nnyo eddagala toggwamu maanyi. Bangi gye muvuddeeyo mukuze mulaba nti omwami gundi amaze n'obulwadde emyaka egisoba mu 3. Kitegeeza yategeera bulungi omulambo gwa Ssaabasajja Kabaka olwamukebera nti akayina n'amira eddagala. Are you ready? Yeah, we're ready. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Okay. Kamera nyweza bulungi. Checho. Kadi yangu wa. Baba, ekirabo kiyise ogera cheti kaja ti. Wanyaji.